mukwana nambaki wanji nkuwulira mukwana gyendi mpozi gwe wanaye nange ndi wano nkumisinga ani goyagala ennyo mwana kyekiro Ian kaya unajeba ko plan chikati oli luddawo kamocha ekanawe katugenda kwate mwana bajja kuntaasa muko mwana bali njagala muko kasente just untaase musini ngenda zikwa mu bwangu ddala kati yoko toina muona kale yadde mutwalo gumuyi kale kale nsindikira ko kale 15 zinsindikie 15 ku simu nyamba kale bili ku simu Bowa do tambula boti nga zenda mpulya nga zino omutima gunkubanga wanayo n'omwana nengeza mukwata mutano bwenti wala oli mukazi mulungi okikakasa nyawo wanaye buli obadde otambula bwoti nga mpulya ddala omutima mulimu nga gufu ng'oyitawo noddeli nga mpulya zanze nontambulya mutima naye katonda nyami nenkula walayi okikakasa kikole nga atagenderedde ompe ku namba ey'essimu enamba ya kikole nga atagenderedde banange mpa ku namba ey'essimu kyensaba tujja kulaba lwaki tugenda kulaba bulabi walayi mpulya ddala nga n'omutuli omutima nkusanze ne odo oyitawo bwoti ng'odde nokunaye wow just nyiga bunyizi namba onyambe nze ngenda kukubira essimu igwe omuntu omu alam ayina ensonga lwaki anondedde gwe mpa ku namba y'essimu twogere ebisingawo lwaki tulaba bulabi mukwano ali namba nga tompadde just tutogere ebisingawo ngambe namba twogere ebisingawo oyogera akalobozi konze kanyonyogera oyogera bambi mwana gwe oja kunja by'omutima wewe gwe sokoje kyekiriwo naye ng'oli nice kaganda kawasa gwe mwana njagala kukulira oliwo kanyusi akasazeeko kuvira njagala kutuma
njagala kutuma campaign namba yako mwana. Gwe kyomanya ngenda kuwa buli kyoyagala. Ayizo kunyibisa mwana. Asisobola kukubaganya. Ekitegeera kati njagala okasaleko waliwo n'okaliremu oba ekitegeera. Nsobola okaliramu ekyo bwekibanga nsobola okaliramu. Kyalali bro. Kastonka kasa my bro. Yakunjibisa mwana okubanga. Sikujubisa. Ikyo yanema ojagifuna mundo Usitegera my nigga. Gobo kitegera my bro. Ye namba ngena gifuna. Kati njagala okukikole kati, osegeera. Ye ngende ona ye byango bo ino binfunira mwana. Agwe wesirikire. Na wenjereranga mali yange weri. Alali nigga. Ngenzi. Amalala ajinfunire. Ay. Matiti. Kinyinyi mwana cha tabu. Yo. Obulungi wonna Katonda yabwetika na bukiwa. Yeah man. Gang. Aha. Yo, Barista Jockey. Make me one, bro. Listen, the way you get a mess. Kikoze kyamuzanyo kubasabana. Kabaka tazungidde banange naye. Kabaka tekibiti ngena kijjawa. Anya hakumbe mmere. Abaana agisanga eyidde. Tunazunga. Naye kale tampate mmere yange. Uze wana. Kiki naye biki. Bro. Nagote bana. Si kyoliko. Adiko vibe yange wano. Kavi. Bwana wewe unaje wampa mwana ngasibitege Soko kweli. Soko kapili. Mama. Kaulira. Je. Man, katabu. Mwana. He's a brother. Isegera my bro. Ochali kavayo. Dekanawo ate kunkubaganya. Tonkubaganya papa. Alekanawo ate kutisusa. Lekanawo. Gambe. Abuda nyinga wate namba. Nyambla tuli. Nga nyigira munze. Mwana nage nakademu ke nasazeekaawo. Nakwa natumye eyo yanga. Eyo yanga otamulabako. Mwana ninze yanga simutegeera. Kati yeze embreka. Lekanawe. Abude mugani. Gwe mwana ninda yanga oba yakubisiza bukubisa. Yanga sha mumanyi. Yanga mumanyi. Chogambe chimbaito chivuganga chizawo. Awo magenda mukba bukomina wata. Ali mutowa. Magenda muyola papa ande mutowo. Olwo gedesa zate mujaba no nawe. Yo. No chadde mboyina. Eso. Agina kusinga Maria. Naye gweri abadde gani. Abadde namba. Abadde nyinga wote namba yotanga ayindia. Tiritiro. Akati abako. Beno bana ino malombo laba. Ide mumanyi. Bano joki bana kasa bano msate. Sasa genda kungo ba munyumba sina wengenda kusula. Naye kuma. Jose alida. Ebintu bya Jose kali mu mwenge. Joki bano kubasanga bananyamba kuba mwa mwana oyo chali wa sitoko mukubire kawo Katoke mukoneko wano naye kikulu Jose awoomerwa juice awoomerwa embidde. yakugambire mwana oli chali wa Katoke mukono.
Kuba Kale fewe tuli wano mukafo kaffe. Kale papa. Gwakubye luno bahaba. Abudde konera. Agambe kalinye boda naye gwakubye luno. Ali mukuja naye. Agambye ajja. Anywa nnyo kye kizibu. Tete oyo omulenzi awomerwa juice. Embide n'abakazi. Kawala kye kaasokka. Oyogera bwotyo. Owa. Bwe tozunza njoki. Tokuba ku ssimu. Mwana wange kojja. Wawo. Mwana waffe kati saana kuba simu manyi wange. Tosobola na kuba ssimu manyi wange. Nazedda. Why? Tusanyusa okulaba. Jangu mbehaga. Tujja na kaso, tujja na kisi. Buze kojja. Nzuno. Era benyo. Bulungi. Oyotya. Buze. Watuusebbe. Natuusedda bazadde ssaawa 4. Buli byoyisi kugizeeko okusiimuula biti. Ennyumba yensiimudde naye buli lyembadde sinagendayo mu kisenge ekyo ate nze nkoleyo kinaawe kujja. Ate kigaana. Ate tekigaana ki? Osobola okukola omanyi njagala nange ngejje nfaananeko ngaawo. Ate kati ngenda nakufuna omubiri gwange ewazze nange nenkaneko anti kyeŋŋamba toyagala nange mbeere n'omubiri bwe guti nga olaba nga wano mwonna mu kifuba nange ate alaba nkulaba naawe oli bwotyo. wati emmere bwejja egendeetere muki mu kisenge naye kojja ate ng'osusu nze kojjaawo kati nina okulabirira oleme kukola nsobi yonna gy'ogenda otambulira kati gwe buli lwomala ndeetera akamere ndabirira njagala kulaba muntu yenna ali kutwala ng'atutte kintu kiramu emmere bwejja obadde obiisa wambaze ate nze mbadde ndowooziza olowooza kyonna naye mwendi mu nnyumba okyegedde atujja kuliira awo ate kati koze njagala buli lwe tumala okulya Mukama wakuwa mama Mukama wakuwa mama Mukama wakuwa baba Wasaba jangu Alo dukola ka Arengo nabe niwe kanga utandika kuduka ngodeji Neda mbade ngude sere dwali Ekyo tukiveko sere zange ziriwo Nake dawo kunonya sikulaba Wakende kusiba nyumba yona bwana ogenda Zingindo kuleta Sere zogera kwenda spaka saa meka Wali wakumeka Simanyire Sagala tewe fule musiru Nakuwa wiki 2 Solomon Obasane zikulemya kusasa oyine nakwezi wesanga tovuddemu Ngenda kusibiramu n'ebintu byotambula onviire Sazimba egundi yabamule kwati kungayiza oba orphanage Ngenda wali kufuna sente Eno gyokolera wali wachewa ngenda wali kufuna sente Okuva nakuwa wiki 2 wali ogenda ofuna sente Olaba lero zibenga nobadde sente oyine nakwezi jamu ebintu otambula onviire oba si nyuma ngenda gisaba okuvuloja kujamwala ekintu n'otyo noba buzina bwina njabbo okirani mukasa ngene kuti sente so
gwe kyobamanya ine nakwezi osiba mu ttamiiro ennyumba yange obeera ogiggadde abantu abanipadde sente abalinamu amagezi oli awo ogera kuzunga kasitolo olunaku bbiri zigwako nga lolaba kuva mu nju yange ngenda kusibiramu kufu tojja kulya mwadde akufalisa ngenda zikuwa naawe kuwa sente zange sente zo jakumanya jajawo neyasimba Kampala Jose, chichinayo. Chechakuduseeko. Alelwa. Chiro totamide chewunyisa. Nkulide kuchibugana kanje je. Mwana, bintu yeda biveko nawe. Nechi chingolinga tandali abusibuchi. Mwana, bintu byangu ndiko bizebo bibi. Chechakuduseeko papa. Mwana, mwana tubyobaye mwana. Bakina kungwa mu nyumba eri addala mwana. Mwana, mnyambe mwana ngende. Joje kankuteleko ku simu naye guno gwe gusembye. Wala tewali buzibu. Sente zofuna onyabunyi mwende. Labanga bofa wenokoze olinga nga gobatirako embwa. Nze tojje wange ng'onkabirira. Neka kuno kunkumita wandi Kuteredeko Joje, kuteredeko ku simu tokolereko. Tadeko mukaga. Nkuteredeko mukaga naye Joze guno gwe gusembye. Joze sente zobadde ngonywamu omwenge wadde osobola okusasula ennyumba. Sigenda kuddamu kunywa mwenge nze ndayira amazima sigenda kuddamu kunywa mwenge mbabuulira amazima. Ekyetiisa. Sibalimba. Wallahi va mukutakula amaaso nsindikira mu bintu by'okunnangira. Nesoko omulabe. Mwana mu bintu by'okunnangira. Mwana nzidukidde Kulika sente kofuna onywa walaji. Laba empale aleka lero oyambaddeko na bulungi. Kubulako era. Ate kuba kubulako zaaki. Anti juke emitwalo 10 gye bamanje. Joze nnyo tugamba ya mitwalo 6. Ya mitwalo 10. Tandikirawo ssebo. Weeyiye ng'omusajja. Aganyawo ne sidda Naye n'onywamu walaji. Wallahi damu Joze. Mwana kangeri yoka yakasajja. Bwe gusembye Joze. Tewali buzibu. Todda. Sigenda kusembye. Ate ne togenda mu walaji. Sigenda nywa walaji. Sikyanywa na walaji. Igwe. Sikyanywa walaji. Igwe. Joze guno gwe mulundi ogusembye. Guno gwe mulundi ogusembye muganda wange. We kinaaba kiganye genda wali ewandegeya ku bitaala osabirize. Temukisussa. Genda bakubirako. Kale. Esibyo tevaako. Mulabe. Olaba nayo yayo. Tulina kyali waffe bannaye. Joze awomerwa omwenge. Nabagamba. Lwaki tulitwala mu kigo? Tumusibe busibi tumutwale mu kigo abasiyaba kati. Asobola mu kigo oyo. Kikino ekyagwa mu nsi. Omuntu n'obula ssente egula obutto, n'obula ssente egula otufuta, n'obula ssente egula obutungulu, onnyo. Kojja. Ndaba olimwera kiki? Ina buzibu bwonna. Anna. Buzibu kikojja. Ola oli mu birowoozo bingi, oyogera kino nze sibitegeera. Gwe tomanyi kyagwa mu nsi? Nze sikimanyi kojja.